Oluvannyuma lw'okukuba emiziki okumalira ddala ebbanga, Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kaseera ke yali amanyiddwa ennyo nga Bobi Wine yakyusa obuufu n'asalawo okwetaba butereevu mu by'obufuzi. Mukimanyi bulungi nti ensonga zenyimiddeko z'ensonga ezitugatta ffenna. Ono olugendo lwe yalutandikira Kyaddondo East gy'awangaalira bwe yeesimbawo mu lwokaano lw'okuvuganya ku kifo ky'omubaka akiikira ekitundu kino mu paalamenti y'eggwanga mu kulonda okwali okw'okuddibwamu. Newankubadde yasooka n'alabwa ng'asaaga akalulu yakawuta okuva mu mwaka 2017 bw'atyo n'ayingira paalamenti ng'omubaka ajjudde. Eno yali entandikwa y'okugaziya ebiruubirirwa bye ko n'okusikiriza abalala okumwegattako okakana ng'etandika n'ekisinde ki People Power akoze ekibiina ki National Unity Platform yogayoga kuvuganya kwa President mu mwaka 2021. Okuyitimuka kuno kwamuleetera abalabe bangi abatandika okufubukula nga bamuzuulamu emiwaatwa abamu ne batuuka n'okumujjukiza nga bw'ali omudongo nga ne diploma gy'alina ya music dance and drama kale ng'ebyobufuzi yeesibako byesibe. Kati olunaku olwaleero Wandiga Kyagulanyi abadde bamunyooma bibakaliza ku matama batikkiddwa diguli ejjudde mu mateeka okuva ku Cavendish University. Ku mukolo guno amyuka kuli ettendekero lino Dr. Olive Sabiti akalatidde Kyagulanyi ne banne abasomye mu lukaaga okweyambisa bye basomye okugasa abalala naddala bali mu bwetaavu. What unique contributions can you bring to society? How can you inspire change and progress in your chosen field? Let this be your guiding light as you embark on your professional and personal journey. Yakulira ettendekero lino era yaliko omukulembeze gw'eggwanga li Nigeria Goodluck Ebele Jonathan abalira batikkiddwa nti bino ebasomye bya kufuuka malya ga nsimbi singa tebyefeeko kubeera bayiiya. Do not be afraid to take guided risks and explore new ideas. Your ability to innovate will be crucial in transforming challenges into opportunities. Kuno agasseeko okuba kalati okukola emikwano egizimba mu Uganda ko ne busukka nsalo kibayamba okwanguyira okuloka. Surround yourself with mentors, peers, and collaborators who inspire and challenge you. A strong network will provide support, open doors, and offer diverse perspectives for you. Ku mukolo guno Kyagulanyi abadde awerekeddwako mukyala we Barbara Itungo era oli musomi batikkiddwa endilu n'ejjula ekisenge mwe babadde. Ssentamu Kyagulanyi Robert. Eri banne babadde asoma nabo kabadde kaseera kakwekulisa nnaku ya ku makya nga kw'ogasina ebitabo ebingi bye badde basiibamu. Ng'ayogerako eri bannamawulire Kyagulanyi agambye nti kyatuuse ku ddala ddene ery'obulamu bwe n'ebigendererwa byatembeeta. Natandika okukola kosi eno mu 2016 nga sinaba nakwesimbawo nayagala just kumanya ng'omuntu era buli muntu yandyagadde okwekenneenya ekintu kyagala okumanya nandimuwadde amagezi agende maaso akozesa obudde. Aloze ennaku n'okusoomoza kwayiseemu mu kusoma diguli eno okakana ng'eyali ey'emyaka 4 agisomedde emyaka 8. Nasooka mu yunivasite emu nenvaamu nga teri accredited nengenda mu yunivasite endala mweyo ne bansiba nenkomawo ne bansiba ne kuba n'ebizibu ate ne wabaawo okulonda ne wabaawo covid bizibu bingi naye tetutunulira bizibu tutunulira ekivuddemu at least tumazeeko. Okwewaayo kuno agambye tasobola kwa kutwalibwa ng'ekyokulabirako bamutwala ng'emmunyenye bakimanyi nti okusoma tekuliiko myaka. Bamanye nti ne bw'oba okuze osobola okugenda n'otuukiriza ebirooto byo. Emyaka gyange sijja kubeera mu ssomero naye kubanga kyabadde kyetaagisa nali nnyina okuddayo mu ssomero. Minisita w'amawulire ku n'ebyuma bikalimagezi Dr. Chris Balyomunsi era nga yabadde omugenyi omukulu ayogedde ku Kyagulanyi ng'ekyokulabirako ekirungi eri bannayuganda abalala ddala bannabyabufuzi. Kitusomesa nti n'okuba nti okuze n'okuba nti olina emirimu ey'enjawulo osobola kuddayo ku ssomero n'osoma n'okuguka. So njagala kumwebaza n'okumukulisa okufuna diguli ey'amateeka. Gano gabadde matikkira ga mulundi ga 13 mu kyangatendekero lino Cavendish University litandikibwa mu mwaka 2008. Samuel Sebuliba agafe ku Spark TV.